Kati yagezaako okunoonya olugoye ayambale. Ne bamuggyamu engoye mu maaso g'abaana. Omwana omukulu nga mulwadde. Mwana ne bamukuba yalina kanula ku mukono. Abakulembeze abalala ab'amadiini. Bakadde baffe tubeenyumirizaamu nnyo. Naddala mmwe abavuddeyo ne musula amaloboozi gammwe ku bulamu bw'abantu baffe. Naye tetunnawulira amaloboozi gamala. Kuba n'ekyokulabirako baakituwadda. Ebyawandiikibwa biraga tewali nakyemalira ayinza kusinga Katonda maanyi. Nebukadduneza yali tasinga Katonda maanyi. Amini yali tasinga Katonda maanyi. Hitler yali tasinga Katonda maanyi. Ne Museveni tasinga Katonda maanyi. Mulekera. Ebyawandiikibwa biraga tewali nakyemalira ayinza kusinga Katonda maanyi. Nebukadduneza yali tasinga Katonda maanyi. Amini yali tasinga Katonda maanyi. Jabantu baffe bawambibwa. Ne batulugunyizibwa. Abamu abakyala ne bakwatibwa nga Marinos. Nati kyanaku nnyo okulaba nti waliwo okusirika n'okusuulayo gwa nnaggamba ku nsonga eno ng'ekyo kiva mu bakulembeze, abakulembeze ab'ebyobufuzi, abakulembeze ab'ennono n'abakulembeze ab'amadiini. Kyanaku nnyo abakulembeze mwe abalondebwa abantu. Tulowooza nti tewali nsonga nkulu mu Uganda olwaleero okusinga okuwamba abantu. Bwaba tebannaggyawo ekiro abasirikale oba abapoliisi ng'olabako bapoliisi n'omusirikale n'abakwatamundu abali mu ngoye eza bulijjo ne bakuba omuntu wo ne bambula omuntu wo nga bwe bakola Kalanzi ne bakwambula omusajja omukulu mu maaso g'abaana bo abalina okuba bakuumaddembe ne bakubuzaawo bangi mmalabe babasse bangi mmalabe babatulugunyiza. Kyewunyisa nnyo gwe omukulembeze oba oli wa opposition oba toli ng'eyo si ensonga enkulu nga si ensonga gy'okulembeza. Ng'ogenda ku TV oba ku radio n'odda ku busongasonga tewali nsonga nkulu mu ggwanga muno basebo ne bannyabo esinga bulamu bw'abantu baffe. Teriyo. Era mmwe abakulembeze abadda ku zi TV ne ku radio ne mutandika okweyozaagaza ku nsonga eno b'endala ne mutandika okudda mu nsonga eza polisi muli mu kwebuzaabuza. Muli mukubika kizibu kiri tewabangawo kizibu mu Uganda nga kino. Ekiwamba abantu panda gali egena maaso kati ekubisaamu eyamiini emirundi egisukka mu esatu. Ebyamiini babiwandikako muwandisi paka katukyabyogerako bino bigena maaso olunaku lwaleero. So bw'obanga oli mukulembeze ng'oli eyo ng'eno ensonga tekwata kwekyegeza welfare abantu bekyegeza obulamu bw'abantu bo tebukwatako. Abakulembeze abalala ab'amadiini bakadde baffe tubeenyumirizaamu nnyo. Naddala mmwe abavuddeyo ne musula amaloboozi gammwe ku bulamu bw'abantu baffe. Naye tetunnawulira amaloboozi gamala. Kuba n'ekyokulabirako baakituwadda. Ebyawandiikibwa biraga tewali nakyemalira ayinza kusinga Katonda maanyi. Nebukadduneza yali tasinga Katonda maanyi. Amini yali tasinga Katonda maanyi. Hitler yali tasinga Katonda maanyi. Ne Museveni tasinga Katonda maanyi. Mulekera obali wano Buganda, obali Busoka, obali Ankole, obali Rwenzururu, obulamu bw'abantu bammwe bwe businga obukulu. Twagala nnyo okufiringa nti tuli baana bammwe mutulowoozaako nti tetuli byamanguzi. Nti tetuli just numbers, we are people, we are being killed. Twagala okuwulira amaloboozi gammwe ku bulamu bwaffe. Bwe tutagawulira ku bulamu bwaffe, tujja kuba titwagala gawulira ku nsonga ndala yonna. We want to live. We want to be alive. Twagala kubeera balamu. Abaana baffe babawamba. Abaana baffe babatta. Ababawamba mbamanyi. Bwe bamalobawamba ne bajja ne beekubisa namwe ebifaananyi. Kibanga kikyegeza nti mubakkiriziganya nabo. Twagala bantu baffe. Bamaama bali mu kaaba wano. Bawamba abaana baabwe. There's a deafening silence. Nkiddamu. Tetulabanga ku ntiisa yonna yonna nga ntiisa eri mugenda maaso olunaku lwaleero nga bawamba abantu baffe. Nja kusembyayo mwe bannamawulire.